Kuba kati nange sijja kkiriza kundaba bulabi mugundi mutyo. Njagala nkibakole mujja kukwasaako ebiri. Oba agenda kikola baani? Kankibakole mulowooze nti mwe mwasanyuka nammwe mukakibakole. Ng'asooka ateeka walagi ku bulinzi kyokka yagambye agenze kunona bitabo. Bwe yagambye muwala we ng'akwata akalambo kano akalambo akasege ng'akeetika tulaba semuyaba ate nga nagambye no yeesumululiddwa kwambi yasibukesa ng'akwata mayiti nga yeeyongerayo nayo eno bw'ayimba obuyimba bwe ekimulobera obunene busiru ate temujja kumanya ng'agenda oluvannyuma ennyo tumulengera ng'akomawo ewuwe akomyewo ewe gwe gwe kaana gwe ma Japan shepankirwako chief chief ajja ayita chief enjala emuli bubi biisa obadde ki? Nze sirina buzibu, sirina buzibu yadde. Eno kyendeese kyamaanyi. Naaba nina eggulire eryokya. Manyi ku kyalo kuno gwogula abaweddemu. Nema wano atunda yabadde ki kyona kyomuwa yasuzeeyo keera mukazi we mbu yava kooki nakola wano essabo n'ebisere ebisere okooye genda webake. Wulira ebigambo bya bisere. Bamukute n'omulambo. Ogenda okuwulira mbu simanyi mawano bamusibye mbu asuze mukomera mawano. Mawano yaani? Mbu mawano yali yava kooki mbu najja akola essabo wano oba byonna abijjawo ebyo. Kati mawano musibe ke bamusibe ategeere lwaki abeera n'emirambo. Mawano bamusanze n'eddambo. Mawano yasangiddwa n'eddambo kifu kyakola ng'amugoba yalowooza ono mutamiivu. Mawano yaani? Efirimu egenda mu maaso ng'akomawo ewuwe. Jjukira twamulabe yeetikka omulambo naye yasoose kubala nnyo n'agamba abantu bano alina obaako engeri gy'asasula. Akomyewo ewaka ewuwe ayita muwala we Najjuuko. Talina wadde akatabo aka pages 32 naye eccupa ya walagi ejjudde. Wuuyo yeetegereza nnyo gwe akanywako n'okusinga ogusigadde. Tayagala kumala gamalamu. Tonzigulire nja kugyayo ekibooko ojja kutya. N'agwa awo mu mulyango. Omwenge gukooya omubiri era n'olabika okuba nti oyinza okukola ekintu omuntu n'ekyebuuza gundi akikoze atya. Kakazi kattu kaggulawo naye nga kabadde katandise okwenyumiriza mu taata wako ebigambo yabadde agamba era mbu tagenda kuddamu kunywa mwenge. Naye taata muntu eyansuuza togenda kuddamu kunywa mwenge neera wanywedde lwaki lwaki ddala. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Mushuro. Okay. Weetegereze. Wuuyo. Mukwawu yakyama mu sowaani. Abanywa munywe naye munywedde mutya? Ekintu ekyo kikulu, okunywa si kubi naye onywedde otya? Omusajja omukulu okukyama mu sowaani. Yanywedde mandule akojowala ejjula, ekitegeeza omubiri nawe ogusigazaako percentage y'obukambwe. Omulaba omwenge gutuuka okukubira n'otamanya na kumanya. Kati ye we yayingira ennyumba yalowooza afulumye, nadda munda, kumba ali bweru. Waliwo abadde yeebase, ye abadde amanyi ali munda. Kati kafulumye wali alowooza afulumye, kumba ayingidde. Laba neera bw'afuluma walagi. Linda ku guno si mufaliso. Yenye. Gwe wamma lino ttaka. Naye Ate obuliri mbuleseewa? Obuliri mbuleseewa? Sooka olindeko, eno siva bweru. Aa, eri ye munda sire, eno ye bweru, zino munyenye. Ee, abadde ava kojowa. Jesus. Ee, Yesu, leka naawe. Ko Mwana. Najjuko babataasa abasezi bagenda kuni. Ah! Najjuko. Yakuba enduulu era tamanyi nti ali bweru. Laba omutamiivu ono. Tugenda maaso, atumanyi ddala gye biggwera. Firimu eno bagiyita Semuyaba the Police Officer, era twagala tumanye erinnya lya Semuyaba ligivaawa. Nagambye tugenda maaso n'ekifaananyi. Kati oluvannyuma tudda ku poliisi. Ku poliisi gye twadda waliwo omusango oguyingira mu fayiro. Afande, mbagambye buli kimu, wabula nkooye. Mbanyonyodde, temusobola kunzikiririzaamu. Mbadde nsaba bamundeetereko. Ayagala kulaba ku musibe. Naye ddala kituufu mawano? Gwe naye mwatta omuntu ne mujja mutta omuntu. Oyo omutemu oyo. Oyo bbaawo, oyo omutemu gw'oliko gweyogerako ndi bbaawo, simanyi muntu mulamu. Bane nze tannaba kutta, nze oli bba wange mumanyi tayinza kutta. Kyokka oba afande obadde ki? Afande Seemu ye musirikale ono Semuyaba. Omukyalo ono bbaawe yasibiddwa. Bbaawe yaani Mawano. Efirimu egenda mu maaso. Afande naye atunulira nnyo mukyala Mawano, ate ng'alina okugenda aleete Mawano. Bano Mawano bamusibe, bamusanze n'omulambo. Kyokka njagala olabe poliisi basibye Mawano, bakubye Mawano mpaka bwe yatuuse okwerumika. Bakubye Mawano. Naawe. Wewe. Era wenna bakukoze. Mawano alinga akabere nga akatatulise, bali bakuba. Akyusiza ne figure mbu yava kooki, abakooki bakambwe, kumbe hey, bannange mwakubye nnyo omusajja wange nyini, mwamwabiza ebibuno. Zima. Mweyabiza ebibuno by'omusajja wange. Mera. Si yeya. Nga twabasanze n'omulambo mu lujja ewammwe. Amagezi aga, yogera mazima. Kati nga bamugamba nti gwe kyolina okukola yogera kimu, otululi omuntu we wamutidde ki. Mugwa mu kafuba. You alo, kumbe you are falling in a chest, eh? Vayo. Why are you falling in the chest? Temugwa mu kafuba. Tugambe mbu tosobola situka, yitawo nga dotro omuntu adde n'amaanyi wegewuka. Tugende. Tembeya. Bagenda omugamba okutembeya ne tudda mu kinywi. Kabita. Bebe, nange bampeyo kabita. Eno nno gye bagunywa. Kabizi. Ani asamba obudongo ne butali? Mazaki. Buloka zonna zonna zi Chief alina abakubi ba bulooka be. Nalina likaluba chief, lifu liri nnyo. Kito musomba mazzi. Chief, tujja bitereeza. Abawawalagi ne batamiira ne bakuba bulooka, babanga abasambirira ettaka. Mulimu abantu abamu nga bakolera bwereere naye nga tebamanyi nti bakolera bwereere. Katuba tuli awo nga ne mutaka ayingiddewo. Akeera mukeere. Ate ekirungi ky'omwenge guno kyobola abantu bagunywa nnyo ne baggwamu kuba guba gwa kusaba. Abasinga bagulumba ng'agenze kusabiriza. Vaayo mu kifo kyange. Tomanyi nti awo entula gulabe otulatula wetuuzatuuza. Saagala kuddamu kusanga. Wano si wentuula bulijjo. Firimu egenda maaso. Wetuuzatuuza, wetuuzatuuza, ketuuza, wetuuza. Owange. Isere, nja kusiba. Chifu. Oba osobola okusiba. Twala ingo onsiba, onsiba bali nga tebannabasiba. Omanyi ekyamutuukako. Oyogera ekyokusiba ggwe omanyi basiba, abasibe baba mu kkomera oli awo. Owoza kunsiba siba wano. Nze ndi wa ddembe okwogera kye njagala kyonna. Omanyi ekya kumawa. Kati Mawano omanyi gy'ali? Mawano yabaaki? Nkimize. Mawano yakola ki? Mawano n'omulambo Mawano. Mawano era ye Mawano gennyini. Ndaba kalogo buloga. Nakulogako. Efirimu yiino. Serious matters. Yagamba alina experience, tannaloga muntu. Experience alina yaki? Alina experience mu lugambo. Olugambo lwalinawo luli kwoshe. Stupid you. Oli maano musiru, yalowooza nze musiru, nze siwena. Mawano nammwe mbalaba nga bafala. Omutamivu ye muntu aleeta emboozi ye ng'eri ku oligino naye nga tajogera nnyo. Kati agamba Mawano baamusiba mbuzi ye tasaaga, simanyi Mawano musiru, Mawano fala. Wuuyo. Musiru ate nja kubasomesa. Amaze okunywa. Ekyandobera ogejja. Wulira. Lwakuba mugezi. Ndi musiru. Lwakuba ndi mugezi. Walagi. Kati oluusi amanyi walagi, omanyi walagi ayinza okwesiba ku wingi y'amagezi n'eripa ku sayidi emu eya meddula. N'oweneba. Mwana nkwataako wano mwana. Ye yeekutte mwana, ka nkwataako mwana. Laba kino kiddeemu kati ate obigulireeyo mu ttale kumbe alengera kikonge. Enjaga ekuba naye ate ne walagi akuba bubwe. Kaakati gwe muka omusajja okola ki ku ttale? Kazi gwe nno ogezza amabeere mu by'okusaaga. Naye era nze saagala ommanyiire kubanga ate olaba n'oli yanoba ate gwe ataanobe. Ebigambo bye tebikyakwatagana. Okugulu kwe mu mumwa gw'empologoma. Ebigambo bye tebikyakwataganirako ddala. Egenda maaso. Tulaba kina Uganda Ssemuyaba. Era nga mwena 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 abawagira ebina Uganda tubaagala nnyo. Buli lwe muwagira tusanyukira ddala. Kino kitwala ensi yaffe maaso n'okudda ku maapu. Kyova olaba buli ateeka ettoffaali ku kuwagira ekina Uganda. Okola ky'amaanyi okulabika nti ensi yo gyagala. Yagala nnyo ensi yo nga walaba firimu ez'Abannayuganda. Eno abanagyagala ogisuubula mujja gisanga ku Perfect wali eri ku Yamaha Center. Keep my secret. Okitaka? Olukuumi. Tunaalabagana olunaddako nga nnoonya ebyama byange. Ajja ababuulira ebyama. Ebyama abibuulira baasanga balabanga abantu kumbe biti. Kaakati wano we basanze omulambo. Police. Nawe ogambye omufu atta ani amanyi? Omufu eyasangiddwa wano yani? Okumanya. Ffe twali tetumumanyi. Twalaba bulabi mu mulambo nga guli mu luggya. Mwatta waaki? Lwaki mwatta omuntu oyo? Bannaye twanyonyodde ffe zituttanga ku muntu. Baleese emmundu nnene kuba n'omusango ogwaddiziddwa munene. Ge maka g'amawano. Muteeka mu luggya lwo mwennyini. N'agaana naye muntu kyayinza okutta omuntu n'amuteeka mu luggya. Lakini nze siyinza kutta muntu ne mussa wano. Bulijjo gw'otta omusaawa. Nze situtanga muntu, omanyi enziramu y'ebibuuzo olina okwegendereza. Lakini mulabika mwatta dda. Owulidde bw'agamba statement mbu tasobola kutta muntu n'amusuula mu luggya. Ekitegeeza alina batta n'abakweka. Ojja kunyonya lakini Gwani amanyi? Sasa we ongea malinnya yako. Nakenyeka. Laba afande atunula mateeka yenna amayinja gamujjudde 29. Wazaalibwa ddi? Tugenda maaso. Owakiwundu. Poliisi etandise okukola okunoonyereza kwayo. Omulambo guno Mawano ye ali mu kkomera, baagusanga mu luggya we waka, naye ng'omutamiivu jjukira yagamba kagwetike. Waliwo omuntu eyattibwa ku ttale, mutamiivu n'ataama. Alo, poliisi eba eri mu kunoonyereza kwayo. Waliwo omu yalaba poliisi abadde ayuza jangu. Afande za sinata, afande sinabba, afande gwe walikuwa walikuwa taka pyanka lakini wana pyanka Sasa we neda afande, nze embuzi nazimudiza, nazimudiza embuzi, nazimudiza embuzi, sazitwala, nazimudiza, ne bwamubuuza nazimudiza, afande, nazimudiza gwe n'amagye agaali gasigadde nagazaayo. Sibibba, nsabitwala. Alo, afande, sinaba, sinaba. Amazima byonna nabizaayo afande. Egenda mu maaso. Byonna nabizaayo amazima. Yimuka. Kale yimuka tulabe. Afande byonna nabizaayo. Afande. Nazizaayo enkoko. Nkoko byonna nabira, sabitwala afande, satwala ngo. Mwena muli bakukaalo kuno. Efirimu egenda mu maaso. Lwaki atambula dduka? Ono lwaki walabye poliisi n'adduka? Ate nga Abadde amanyi bazze mubuuza ebyembuzi ze yabba, ate ng'ekyamazima embuzi teyazituusa na mu katale, yazizaayo mu bibbi. Nze mugambe sati kyabba nadda mu bulooka, ndi mu ttaka, mugambe mbadde ngenda na ku luzzi. Tulina kye twagala okutegeera. Afande. Funamu. Omwami Mawano gwe twagala okutegeerako. Batugambye mbu ye yeeriisa nkuuli, talaba nkoko, talaba mbuzi, newekuba ekikolo kya muwogo ajja n'akikuula n'akitwala, tasaba, takola ki. Mwe mukyogeramu. Tekube kukonjera okwongera bigambo. Ensonga y'amawano gwe baagala okuba nga beebuuza ku bantu. Bagamba nti Mawano mubbi, bwe kiri. Jamu ensonga ennamu. Ono talina ttabu. Omanyi poliisi bwe balina okunoonyereza kwekola etuuka oluusi mu batuuze. Kati baagala bamanye weekyogera ku Mawano kituufu. Kuba omuntu ng'okyamuvunaana ogw'okutta, sooka weebuuze yali abbyeko wadde enkoko. Kati poliisi yo bw'ejja ebuuza mu ngeri ng'eyo ebyogerwa Amawano mubbi oba mu ki byonna bituufu. Ebiva mu batuuze kasita poliisi eraba nga abatuuze bakoowu nga bamanya oba oli awo ne kye bamuvunaana tebakimusibyeko busibe. Nadde baga yafiiridde eyo, naye ebisigadde babuuze omukulu ono. Wamanyiyo? Babuuze omukulu ono. Afande. Weeyogeza by'otalinaako mutwe na magulu. Ono mutabani wa Mikayi. Naye bwe twabakuba kibooko ne batereera. Era talina ttabu. Chifu n'agenda maaso n'okuwolereza mutabani wa Mikayiri talina buzibu. Lwaki osiba enviiri z'ekinyolero? Jajazigwa ekyo kyangwe mwana ofiisa kyangwe. Tuddangamu. Tetwagala kuddamu okubeera weweeyisanga fala wano, weeyisanga omubbi kulimino. Yenna atunulanga kulayimu naye mbu tannazza musango. Egenda mu maaso, tuddako ewa biise. Naye bannaye nammwe balamwe muyimirira nnyo ku nsiko birabe. Kati mutadde awo ipusi nnyini byonna birabe, biraba muli awo. Lwaki temwambala toopu oba leesu? Kwana teweewana. Nze siza na kukukwana ggwe oli mubi. Alaba ssanja abanywi munywe naye mwegendereze. Kati oli wano wenna weesiize lipubaamu kalabe obukongovule n'ojula okakwata ku bubegabega. Muli bibiri mu. Ekyo mbalaba temwefuulaamu yeeweese mugongo gwa munne, mbalaba muli babiri. Muli babiri. My secret. Naye nze kyange nakibuulirako mmwe munaamanya era temukyogera kubanga mbeesize. Mukome. Efirimu yiino. Nze ngenze, tujja kuddamu nga noonya ebyamanga. N'agenda maaso n'alaga eyamulyamu olukwe n'awasa mukazi we ng'amubbye. Atemeza mabega wa mitayimbwa ali mukomera mawano. N'agamba ekyama kye bakikuuma akibuulidde bano bawasanja. Ye yakwata omulambo n'agusuula mu luggya lw'amawano kyokka abuliddeko obuwala bubiri mbu tebwogera essanja. Katuddako ewa Mukiibi Mmire. Ye mukyala mawano. Kati nga talumba musirikale gy'asula. Ani akunkuna? Nze ggulawo afande Ssemuyaba. Omwami ono ye Ssemuyaba, firimu bagiyita Ssemuyaba. Naye afande bannaye mwakula mutya? Oyinza otya okuba nga mugenda maaso n'owayiriza bange mbu yatta omuntu n'amusuula mu luggya? Kyokka bange muganye omuta ate bange tattangako. Nze temuddamu wayiriza musajja, mulina obwongo mazima. Mute omwami wange. Nze bange mute. Yawa, eh? Efirimu yiino. Sibe oba ki wano sivaawo. Ayagala mu bbaawe. Eno gisa office. Negwe lwaki onnumba ewaka nga ate eno si office? Ebyo byonna by'ocomplaininga olina complainingira eri si wano. Siva wano. Nze sigenda vaawo mpozzi ng'ombulidde pulaani yonna eneeteesa bba wange. Ssemuyaba ng'ayingira mu kazigo kak'obwafande. Ssemuyaba kaakati eno ebbaluwa yegenda okubula ky'olina okukola obe nga bbaawo tolaba oba tunaamuta. Ogisoma obubi gisome bulungi ogitegeere ogivvuunule. Kwata. Ekyankusanga n'ekituufu. Efirimu egenda maaso. Mukyala ng'akomawo. Nkusaba obeere mugezi. Ogenda okulaba ebigambo ebyawandiikiddwa omusirikale. Kkiriza n'onjagala. Omusirikale ayagala kumwawula. Maama. Ebyawandiikiddwa Ssemuyaba omusirikale ofiisi oli nga bigugunuka. Gaana. Togeza n'ogaana okunjagala. Ayagala kuba bugoma. Bannange. Kubanga n'agenda maaso n'aso. Ddala okusalawo osigazza lwali. N'agamba leero lwokka era ky'oba olaba ng'olimu amagezi jangu onjagale mangu ndabe oba bbaawe nkyateebwa. Bwe kiba nga kikulemye efirimu yiino. Gwamanyi. Bw'oba toyagala balo, nga oba tomwagala gw'anaamanya. Salawo mangu. Egenda maaso. Mulamuzi. Naye nze mba kuba ggwe. Baawo agenda twalibwa ew'omulamuzi ate obujulizi bwonna bulaga yatta era we tuba nga tugize tugenda kwongera okukalubyamu n'obujulizi tuleete obulala obujulizi nga bulaga yatta. Kale kiri gy'oli okuba ng'okkiriza mu bwangu n'oba ng'okola kye ggamba. Leeta obugoma, I have to beat the drums. Let me beat them like crazy. Bannange. Oba Ssemuyaba mulabe ofiisi ono kuba kati n'ono naye afiira mu kkomera ye bannaye muntu ng'alabye. Anti kale egenda mu maaso enkeera. Katuddako mu maka ew'omukulu Ssemuyaba. Taata ogenda alina kawala ke kaddalu. Can't you stay even if like 2 days at home? Naye toyinza beera kuwadde waka ennaku ebbiri afazaali. Naawe kitaawo akeereye. Coming back. Okomawo ddi? Kazi. Kati nze ondekera ani wano gwe? Oyagala ogende ne kitaawo nze ondekera ani mwana gwe? Kome ice cream chocolate. Taata ongulira ice cream chocolate bw'oba okomawo. Wabula naye Kazi, every time ice cream chocolate. You can't you change anything Okay, else? mami, era nnyinza obutadda. Ng'atandika okulipootinga mbu simanyi bagenda ku mission, balina operation. Okay. Tugenda mu operation mikukumpu, nyinza obutadda kati mu operation mikukumpu olwayo bamalira ennaku 2. Mami omulekerani wano? Bali mu operation bikukumpu. Okubeera wadaaba. Now you're laughing at me. No. Akaana kalina eddalu kano kawala ka Ssemuyaba. Taata waako agenze. Alazeewa. Efirimu egenda mu maaso. Aba ali awo. Agenda owulira akunkuna. Agenda owulira akunkuna. Baasi Ssemuyaba n'ayingirawo nga muswakiivu. Weeterezeza ekindeese okimanyi, tofaayo, katulabe. Naye bannange ofiisa, katulabe lwaki Mawano bulijjo akwagala. Omusajja buli w'ogambanga abasajja bano nti mukazi wo omwagala, obanga amugambye abasajja bajje balabe. Twaleka Ssemuyaba atandise okwetema sipeeya ne tudda ku ofiisi. Mugisha. Yes, afande. Kesi ya Mawano ekyatabu. Kati poliisi agala okumanya omusango guno ogw'amawano bakoze batya. Mubeereeyo, waliyo complainer yenna gwe muwulira ng'awoza nti Naye mwali muwuliddeko ku muntu yenna yalabako Mawano ng'atta? Naawulidde kyonna kyonna. Teri kyavuddeyo kyamaanyi. Mutwani mutadde. Era afaana ogenda okwetegereza Mawano balina omutta kubanga omuntu gwatalinaako bujulizi. Ekyamazima kirabwa n'ayonka, teri muntu ayinza kutta muntu n'amussa mu luggya awo. Bola nga kisaanidde. Afande muneye kasita osana wadde tunaagamba ki? Kale. Tewali buzibu. Ogamba tumute nga tumuta. Kira Mawano. N'agamba leeta Mawano tumute. Ensi gitunuulire. Mawano ne bamugye mu kaduukulu. Mawano. Njagala kuyamba kuta. Banyambe munnange. Sooka ompeeyo 2 awo. Ate ninamu. Mawano atunulanga koyini eya sso. Sina dde 1,000. Naye waleti bagireka ku kawunta ng'erimu 5,000. Oba ogusobola okugulya afande. Ndi mukuyamba. Ssebo ndi ponso. Naye we yatuuka Amawano ali mu kwetaasa, amugamba amuwa 2 yamuyamba okukola ki? Okumufulumya. Kati tusooke tugende kalompe guno 5,000. Oguli mu waleti aye togeza we ŋŋamba bante munnange nja kuyiiya nja kuwa. Mawano onooleeta ssente. Wafa. Tugende. Nga bampadde gundi. Enki? Ssente anti kati nzi wampa waleti nga nzikuwa. Ii, gye ŋŋenda okutaasa kati nkutaasa. Ssebo Ponso mbu ali mutaasa muntu. Kumbe ali mu kumuyiiya. Afande ali wano. Tulawa. Afande ali wano. Efirimu egenda maaso. W'omunsi ow'okukaalo. Mwebale kutta mukola egy'okutta. Sittanga. Mpaayirizibwa. Otayogera mazima. Sijja Kati oyogera yogera kimu nti watta twenge gye tukuyambamu. Lwaki toyagala kwogera? Bannange sittanga. Banne bampaayiriza. Sittangako. Poliisi eyinza okukunyaakunya. Obanga olugoye olugaaye. Nakyo omanyi kati ani yamutta n'amuleeta? Tunulira. Omanyi. Okimanyi nti kati obulamu bwo bwonna ogenda bumala ng'oli mu kkomera. Wuliriza nnyo wano. Yogera ekikutaasa. Mawano. Gano mawano gini kyobola mba mutuuma abaana amannya mwegendereze, wulira lino lya mawano. Osinda. Abira wa? Don't sindira here. Banange sibajja kukola banange. Mama. Wanaani kwokaabirirawo naawe yogera kye bakubuuza. Tomanya yamuleeta. Sayininga wano. Efirimu yiino. Sayininga wano. Sayininga awo tulabe oba tukuta. Sayininga ano tukutwale bulungi ogenda Luzira. Tayagala sayininga. Ne bamulaga wa sayininga. Kumbe statement yawandiikiddwa edda okulaga Mawano nti bamuta n'erinnya ne tamanyi liwandiika baamukuba nnyo bambi. Obulamu bwo bwonna ng'oli mu kkomera. Wuuyo. Genda oli akawunga. Bakukanga. Mawano, sayininga ne wano. Asayininga busayininze era obutasoma ndwadde embi. Okimanyi oyinza okusayininga ku kipapula nga kigamba nze Mawano nsayininze omutwe bagutwale abe waffe temanja nange siroopye. Semuyaba najja. Mawano nkwate ebbaluwa. Wulira. Komawo ku mwami. Ne bamuta nga wakuddamu lipooti nga Mande. Oyo muwe ebintu byagende. Afande ali ku musango munene. Afande ali ku musango munene. Tebamutadde ate. Kyokka ng'okuteebwa kwa Mawano kizze buzzi ng'afande asazeewo amute alipootinga kuba tebamuyinaako bujulizi. Semuyaba n'akaayana musajja mumuta mutya? Omusango. Temuyinza kukwata musajja ne mumuta oyo. Musajja ali ku musango gwa butemu kumbe eri ebweru. Semuyaba abadde ali mu kwefuluuja. Ng'alipootinga. Ali ku mukama wano obugoma bwa kumukumu. Sajja bamutadde siina we natuuse. Ng'ajja. Ngadde manju. Efirimu egenda maaso. Ng'abaako baakubira. Alo? Abayi. Enkoze kinene nnyo okulaba nga bbaawo Mawana ateebwa. Wulira bw'alimba omukazi. Weesiriwaza. Kati saagala obeere mu kusiriwala busiriwaza ate bbaawo mutadde maze okumuta. Kati ky'olina okumanya essaawa 2 z'owabalo nninako 15. Bbaawo muweeko 5. Olina okunywa buli kaseera naye nga tunkwawo akagoma ye. Ne kissa kiwalinga obwo obwenzi bwakyo. Egenda mu maaso. Kati ogenda okudda ewa Mawano. Kino ekyatuuseewo. Mawano abasirikale bamuba batuni mu nkwawa awulira luninga omulimu amayute. Kati ng'agamba ngenda sooka nzireko mu kyalo n'ensonga yeetaaga kuwawaabira. Ayagala agenda asooka awawaabira ensonga ye. Ekooki baamukubye nnyo ne ligenda ekooki libadde limubuze. Ng'ayitawo omulawo watambula ng'abakooki abanga alinnye mu muliro. Kati ng'agenda ekooki. Efirimu gye tulaba nageetera kina Uganda simuyaba. Nate nga lujja nkuweereza. Eno yo gy'agisanga mu perfect. So nga mwe abatwetaaga tuli wano ku Cornerstone we musanga firimu zaffe. Ono bw'akuba essimu kimwenya. Batali yagenze. Yagenze koki, yagenze koki. Era ayinza omala ennaku nga taliiwo jangu egyo vaane. Nteerako ekyeggulo. Abasajja abakazi bammwe mubaagale bulungi, mubawe buli kimu, naye oba toli naye manya aliwo amuwasaamu awo. Tekikuggyako waya. Mukazi oba ajja mmuwasaamu, naawe owasamu baabanno, n'oli awasamu wuwo. Tuntwala mangu. Kati nga kimugamba ajje kwemu kitundu kubanga waliwo kyo kyebaka mangu yanguwa. Ojja wanaavire kooki ate ekitagwawo. Omukazi kasita atandika okweteesa obunnyo ku display ng'omanya obwenzi ni progress. Ha! Ali wano w'alabira ebifa ku kyalo, alina endaba mabega. Owange ono omwana amaze n'ajja. Buli kimu ekifa ku kyalo aba yakitegedde dda. Yegawulidde. Omwana yagenda yakatandika okuvubuka wuuno amaze nadda. Olaba bwe kitambula nga nze kitaawe waakyo. Naawe wasuulawo ebintu bino no. Nanga naye wali otandise ebintu ebyo. Ebyokulabika nti osuulawo emmanda odduka ogenda. Bbanga ddene nnyo nga tonnanaguluza kufuna lutula. Wuuyo. Ndulumbi. Ndulumbi agenda myaka kumi n'egi. Balina omwana ow'obulenzi Ndulumbi. Ndulumbi yadda kwona ajja. Naye ono ajja ndowooza baamuzaala dda. Era n'akwata ekkubo n'agenda abadde dda kiwuno akomyewo. Ebizibu byamuyitiridde. Ebiseera ebisinga embeera ekuba abantu nebayisa bubi nnyo, naye ng'ebizibu ebiba bibakuba biba bikulaga olina ky'otatereezezza. Buba bubonero gwe lwakuba obuyita bizibu, naye nga buba bubonero obukulaga waliwo ekitateredde. Naye nga kyali kikugwanidde. Era taata yamugaa teri kyakutuuseeko kye simanyi. Ebyo byonna ebibonyobonyo by'ofunye bikutuuseeko lwakuba wajeema ogendera ku maanyi gaffe. Era kyekindeesa agenda maaso omusajja tuyewozaako. Bintu byabansibisa biki byonna nana mbitegeere. Ayagala amanye lwaki yasibwa, yasiba lwaki, ani yamukola ekikolobero. Kuba kati sitegeera na kutegeera ekintu kye saakola kinsiba kitya. Omuntu lwe bakusibira obwereere manya bwereere akubanja. Bwereere yaani? Ebigambo ebyo binenemuko. Tugenda maaso. Ekitegeeza nti ekibala kitini. Obadde okyabalamu ekirala. Buli mwana alina okuba n'endaba mabega mu nnyumba ye. N'agamba olaba kye wakola ekintu ekimu ekyaleese obuzibu. Mu kika kyewaffe teri mwana atalina ndaba mabega. Gwe wali tolina ndaba mabega, endabirwamu. Kati lw'oba nga tolina ndaba mabega, obanga ovudde ku nnono y'ekika era otandika okufuna ebizibu mu nsi, embeera n'ekutabukira. Kudda mu luggya, ozaalibwe buggya. Kati balina okuddamu bamuzaale buto. Awo alyoke alabike ng'agenda maaso n'obulamu obuddako. Kati olina okufuna endaba mabega naye nga tonnagifuna waliwo ekisooka. Olina kugenda mu muzaŋŋanda. Kati ogenda genda mu muzaŋŋanda ennaku 3 nga tolya. Weebake mu muzaŋŋanda ennaku 3. Bwe bamala okuva mu muzaŋŋanda ennaku 3, awo tukutwale mu mutiribago. Awo tumale tukusiige enjobyano. Bw'omala okusiigibwa enjobyano, ofulumeyo nga oli mupya. Awo olina kakasa nti akabonero. Naye bw'oba ogenze mu muzaŋŋanda kyonna ky'osangayo teweekanga. N'ebintu nga bizibu. Bw'ogenda mu muzaŋŋanda n'obaako ky'osanga n'okyekanga, awo owedde. Olina ba mugumu nakyo naba kyonna totya. Ayitewo. Yanguwa. Efirimu egenda maaso. Twala mukulu wo mu muzaŋŋanda. Tata oyo mukulu wange. Ojja kubitegeera. Ke kano akamuddako. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kulembera amanyiyo. Naye. Kulembera. Efirimu egenda maaso. Nti akabonero ako bw'okatya. Yamulabulirawo kyonna ky'olaba bw'okitya omanya olemeddwa. Ne bw'olaba ki toweekanga. Oyinza osanga y'anakonda oba goonya eyasamye goonya kabuzi. Nange binnuma. Ekyo nkimanyi. Era kinnuma. Naye. Tunulya. Ebyoka yalina okuyitamu. Naye sirina kyakukola. Kati no. Emisamba gigamba lye kkubo ly'alina okulaba okuba ng'ayitamu omwana ono okulabika ndi bamulongoosa afuuke omwana ow'omu nju. Alina kuyita mwako kokka kokka akakuŋŋunta. Naye singa aba yeekanze ky'aba asanze tekireeta obuzibu. Tugenda maaso. Hey! Omwana ng'agenze mu muzaŋŋanda. Otoloka! Ogenda okwetegereza waliwo atoloka. Ani yali atoloka? Toloke! Otoloka, toloka. Wano bantoloka. Ffe kooki. Naki? Awo ekitundu ekyokubiri wekyo kyegulire ogende okirabire ewuwe waka. Eno yo bwetyo bwegenze. Obadde olaba Semunyama ekitundu ekisooka. Okumanya ekyaddirira mu byonna ebyamawano, funa part 2 kati.